kali kazangola nkwebaza olw'enteekateeka eno njja kusaba abakulembeze ba DP bakuweerezenga ku bakiise bajjenga mu pulogulaamu z'okubanga nungi leetanirwa nnyo Muyanja John Bosco kazangola honorable Bukoto Centre wali sekandi honorable Sebamala Richard Yada ino kubaawo naye naafuna ebyamutaataganyiza ssebo naye aba DP tubaagala nnyo ffe tetusosola munnaaye Tegerinya John Baptist, Noop Coordinator Rubaga South, atera mwogezi wa Honorable Mukasa Lozia Stalton, weba kuleta abakulu abo, njoza yoza Shamim Nambasa, okuangula kaluke Makerere, omukulu Kawalia, Honorable Mulamusiza, Mwami 7, Decorated Officer West Ente, Yaziba, hafe mkumu waleleza, alike parliament kore, Ogwayo, Chairman Walwengo, Ibrahim Chitata, again na Musizaba Tesa, weba linyone Honorable Ibrahim Kasozi, omumuzo wa Makindye East yangambye kimu nti abateesa bandabire naye otumira abantu bange mu division za Kampala 5 Kawempeka Makindye Kampala Central Rubaga honorable Ibrahim Kasozi wati wagambye era akomyawo je munopo honorable Muyanja Ssenyonga tutunulide nteekateeka z'okujja banansi mbwaavu nteekateeka zonna okuva kuzaatandikibwawo tezibadde mbi naye omulamu erago twasoose era eriyo bazifunyeemu kubanga ekirungi nti naliko mu local government nenda ku NADS waliyo abataliddamu kwavu wala bafuna bya NADS jewali naye ababigaba ono akugambye Muyanja ayagala mbuzi omuleetera bubizi kati ababigaba bafunangamu nabo ddiiru Chovudu wa ndibagenzi mafuwa kubachusa. Ni hili nabulibu uchusa ni mwole itaba jazi. Hali nabuba tanika kufuwa kama supplier. Obuzibu programu CZMB. Na hii. Hama ntu wame bikola mu. Babi. Babi. Kumangada, sente bazifurumia. Katiba na babaka. Waluwe ya gena munadizi, neta muwaka sori. Ntioba wachibi na chino, jari. Mdiomba muwaka sori, ngomu chi, ngomu baka. Ero mubako omwesigwa yatwala kasoli mu constituency na muwabaki abatuze abantu be kituufu si kituufu kituufu zibenagenda bampa butono ne mpulira bananga nga baba wa debiji ne nga FDC batusosola oke kizi kyali mu quantity wali ofuna tani tano wafuna meba busatu edesatu ya banje bili kati chokola ine yeki kulu edesatu boba wazikoyesa mami kabusunga bwe kumanya bage ne mwe nali bali okafuna tano nda nessa tune waba yazifuna nozi kozeswa buki olulungi era zikolera omuki omulimu omutawano oguliwo nti abantu abali mu bintu kati olwalero onayogedde ku byabavubuka nali kukakiko ka park ngusanga abavubuka bafuna sente ku program entuufu naye nibateekawo kapande nebadduka nazo nebaziriga kapande utegeza ki Ngabate kwa kapande, chiebo ngotoko, Youth Development Center. Sene nebali kola chi, nebaziria. Tu ngabu akugambi. Fe wanu mu Uganda tuino mbele gamba, timing. Ono asaba akalulu, nasaba akalulu, nuna akasaba. Boyamba omuntu mu kiseera kyaka unu mugamba kankuobu bizi. Yalo zanti nabubu akalulu. Mwifocho mbula bidiri obulu unji, bomutuare mochi, mumaso. Kubanga sente, wanu timing yogena jikola dikati. Bale te miyoga. Nine chibina, chimwe mukono, newe mkustula. Bwechafu neze miyoga, chochi gena mchi. Mumaso. Mumaso. Na yaba la bafu na. Kwa burungi. Hii, haba maulidebu, habi mukono. Mkono wa sabu. Bafu na senti. Bafu na senti. Na bafu mukono wa wakiti wa nambozi. Bafu na bafu senti. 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 Na yomu tawano guli mubantu kufuna senti. Kwe kupaku wa asa, na baga ha, tufunye milioni asatu. Ya batema watema. Tuli kumi, uli omutu wala kosa tuchi. Satu satu. Sike chibe chigendira cha send. Ono cha agami. Batu woku kusomesa. Tibafuba kusomesa bulu unji. Kati programu ya Paris Modo. Singa na ya meja kuonya ababaka. Na abakulembeza abalala. Abantu aba wansi. Ababa denga ba depending kuchi. Kubabaka. Nechi etagachi. Ndikati uluwa ilongo mkulu nubu agambi. Rabu yesabana bano. Titulo oza ndikati biya kuyamba President Museveni. Gweje njigire motete kiteke bantu bo wansi. Kwa gori yomu konstituwezi, kwaesa wa campaign manager mo, okutekera tekera. Kumoru wale lukati omukulu ono ya diyaishi ya huko no. Nini haba dipi haba weleze wabi, masaka dipi mwonji, mwishitundu mwali. Sibu mwili. Yafuka nopu. Aha. Kati ya nopu. Ya nopu. Na hiyo ina mwina haba sigaranga. Ina mwina haba inalimu. Ina mwina haba inalimu. Ina mwina haba inalimu. Ina mwina haba inalimu. Yes, na hiyo mwina. Masaka iliko opposition.
you embrace them, you are their leader. Era bobo yogera kati balina bagamba ewaagwe kati enteekateeka y'ebibiina kyeyino ebigenda okujja ku Paris Model. Mwe kwenyigiramu olwaleero. Sako zino gwejje nalabye nga akasolo asomesa. Mwe kwenyigiramu kuba kati omutawaana oguli mu bintu bino sebudasad nti ebintu gavumenti yo bwebireeta ng'olubwagambe. Wabawo abaagala okubbamu obuki. Obi. Kati bw'olaba abantu nabadde nkaya na juzi nga muwandiika ba Paris Chiefs. Lwaki towandiika chiefu ava mu kitundu? Era abasinga bazze waffe information mukulu Muyanja. Abasinga bazze waffe mu kitundu. Tebogera na lulimi ata abantu lwebakola. Kati nkugambye. Bachiefu bava walala mu Gombolo. Kati abasabye bitundu tegeka yo kusaba omulimu. Nali nkaya na nabonga bagama. Nti waliye waffe mpattawa. Mutwala abaana abaawo. Abaawo, yes. Nibagamba balete mpapula. N'abantu bafate nagenda obbaga baga twakabimanya ne bagamba mufube naye kyetaaga nnyo kubanga singa omuntu anaabanga ne bw'abakali tavudde mu ggombolo eyo naye ng'eggombolo eyo agimanyiiko emwanguyira okutambula ajja agenda akoleyo omuki omulimu naye kati bagenda mu bonu bakabuuso bagenda bawa omuntu omulimu ng'ava Kampala eyo agenda okulinnya ekidyeri emirundi yena ng'agamba siina gafa mazzi nkooye amaki amazzi awe wabulamu naye nga zo puroguramu ekizimu bazikendezeemu obubbi obuzirimu nadizi ba supplier ezimwanyi kyovudola babanja oba mwabira byekweyo mugenda kubiraba ba supplier b'emwanyi babanja trillions kubola okuba mpewo tafaayo ku supplyinga entuufu aleetayo miliyoni emu eyensigo entuufu miliyoni mwenda nga zaaki za mpewo kati ye ne bwomuwaako miliyoni kikumi entuufu ziba zikoze eki ziweddeyo ziringa agenda kubanja buli kwota buli mwaka obavudde olwo kyagaye nti sente buli ze bafuna ziba za kusasula bakolaki babanja naye bye babanja bituufu lwaki omuntu ne pulezidenti yabiraba bamugambye kugaba ku supply ngambuzi baleeta bubuzi baleeta bute akatasobola nakuwaka kati ono naafuna akate tekasobola kuwaka ekigendererwa kyalibadde kiki ka information nze nali kansala eddeye kalangala musajja n'atuleetera obubuzi obutobwe buti Dr. Muwanga mmanyo ndaba naye nsakukkiririzaamu Dr. Muwanga yatugamba mbu waliwo kye bayita olulyo olulyo kwe kuzaala kw'ebisolo nti yaluli ezaala nnyo mbu ate ne kye bayita omubiri oba okunyirira kw'ekisolo naye bakulu mwantuma mbuzi za lulyo temwantu mambuzi mbili kanatuwa justification waliwo Dr. Bando mugenzi Dr. Kaharuza yali sajja linene nnyo ne plana yali mayito ponsi yano nga musajja mutono nnyo nagani omusajja mutono nga mayito ponsi yano yasobola okuzaala abalongo ate Dr. Haruza n'omwana omu n'amuwa kali no in brief sebukuwamaliriza honorable Muyanja programu ezo singa zitandika okutunuulirwa okuva gye ziva kuba kati abantu abesunze okuyingira ebo bachiefu tibesunze kuba ki wanu yafunye omulimu oguli permanent andeki pensionable amanyi nti agenda kufuna diru awandiikemu abantu abempewo tunuulira juzi wano nga bagabe mazamama nabbanyi yali nga awandiika yadde yalina obusobozi yasooka ng'okwesa ku lisiti n'anoonyayo ab'ekika bonna era ogenza obiwulira buli wamu awe weetaaga okunogera eddagala abakulu bano n'abakulembeze bonna ku disitulikiti bakansala ku magombolola babenga batekinga obuvunaanyizibwa kino ekigenda okutuuka wansi ku muluka kubanga tebibadde waggulu ngaoyizo ganti wala naye kati guno omuluka abantu basobola okumanya abantu baabwe ndowooza kijja kuyambako naye nga puroguraamu zaali badde nnungi naye obubbi buzisusseemu ate abazibbamu be bazikulira wanu laba buli bwe baleeta banadis babawa pickup ki mpya babawa amafuta kati oli n'amanya nti ensi eweddeyo ndikubyange neetongodde nange nfuuse permanent and pensionable zimbe nsiyo honorable Johnson Muyanja Ssenyonga kabaka birthday run kutegeeza selling points za kits genda ku majestic brands ebulange mengo jangu wano ku office za BBS Telefine na ku reception obo zetu jazi kuwa mtwalo gumu kitundu genda ku awali Airtel service center mu new park Echiago Road Shoprite building bent wano Kanesoban center obagenda ku Fabulous Freeman Hypermarket au Mkungu John Fred Kimba Freeman DFCU Bank branches Kireka branch Entebbe branch ne Freedom City ku mboga za masaza 18 mbwaka kwa Uganda zonna baina kits zino misinde janga 28 abasajja tulwanyise mu Kenya tutasaba nabo bwala
Boyagala okusponsoringa okuteekamu ensimbi kuba ku 0752503046 0752503046 eyo simu ya Majestic Brands kitongole kyo bwakabaka ekikwasaganya emikolo gyo bwakabaka ne events nga kabaka birthday run ne mazaliwa ga kabaka mpira gya masaza yonna ebigwa mu kkowe eryo ayava ku muzindalo ye Honorable Johnson Muyanja Ssenyonga yaliko meya wa Mukono Town Council ebisanja si bijukira njuga byali bingi nabirako meya wa Mukono Municipality nawo bayunga bibyo anafuka mbaka wa Mukono South kati momoze era mutantu wa masomero ga St John's gachaliyo ye gali sebele tuweza kugula mugenda kugula January eh mane mayi watunda ko embera ya masomero sinungi embera ya masomero singa watu wa domo kisamusawe dako ono yajitandise tujajogerako kale tuyambe gwanga Honorable Moses wagawa kabusu kulwanyisa bwaavu bana Uganda kuja bwaavu nente katika government za RS tujisime watu juwabule nakwezo nera nchera bidde moto kawali ministry eya ndoze yali agenda yatua list ya sente ze yagaba ba MP abachala bebazi twala mbyaleyo ntiza ku yitimula bulimo butandikibwa tandikibwa ebibiina bya abachala era buli muluka baguwanga milioni asatu list eyo nabadde njetegereza nenda banga abachala bebamu Bebali mulukalalo olwafu ne sente zino ze tugenza okukeberako mu byalo byaffe bye bayita emyoga sente ze emyoga yes era nga honorable bwakugambye nti ate bebamu era bakululagagananga n'ente n'embizi eziva mu nadis ekisinga okwewuunyisa bakibiina kya mwami Muyanja Ssenyonga ekya NRM ekisinga okwennyamiza nakyo kankyogere kuba kiri tekyewuunyisa nti balina okufuna era munange baalwana ate awo bowabyeggwanga kamuwabulemuze ebintu byonna byabyaggwa bannayuganda mwenna anti kati oyo atakikoze yabeera omuki omukyamu kaakati ekisinga okwewuunyisa oba okwennyamiza tebakulaakulana tebava mu kifo anti bazirya kyekyo Honorable Muyanja kyayogeddeko nti sente oluzituusa ziba za kugabana bali abazibeereza balowooza nti abantu bali bakolera mu bibinja bejje mu buzibu naye tebakikola kakati bwe nali mu kutunuulira ne ba MP bannanga okuva ekalanga atunuulira ebyamyoga abantu batutuuza ne batugamba ti naye nammwe ne bwe muliyo mu paliyamenti era temusobola kuwabula bannammwe eri abatusindikira sente nti ekyo bakola nsobi Nchiyama niwe gombola ye wange mazinga sande jira dikaita. Yabadde mu parliament nga zena aba vubi ba mukene. Okubulira parliament ebirowoozo byawe. Naye ngamba honorable nga situna yogera byatuleese. Nsaba nkube ya akaama. Nkonzi wewaawo. Ye muna NRM. Nena aga gogo tuina. Gwa yita mu kino tuyambo ba wabule. Nze nva mazinga hili. Nkoze salita za mafuta nkaaga okujja ku district. Yes. Ne nkaaga okuddayoze yita 12 nzigensa yiningire munanga ayagala emitwala 5 nga yita za mafuta nkaaga ne nkaaga 12 ku bei ya mafuta eriwo kati sente nyingi zenkozesa okujja gyali lwaki teba descendinga project nedda awasoka oba kumuluka oba kugombolola yes ntema atema nzija gyoli naye bali batubula ndi waliwo enkola kati ekozesebwa CBS wane ejirina wanodi mu BBS naye namwe aba CBS bajini temwauka na ndoza eriwa muri balongo eya pewosa CBS pewosa okay kati elimu byalewa fe bajiita VSLA Visla Village Savings and Loan Association wemberede mu campaign nga nsanga abachala na abami buli Sunday ku kifo awakunganirwa na basaka ebuzingo ne bangamba tuli wano mukuru twategedde ogenda kujjo tulaba era n'okusaba obululu naye leero lubadde lunaku lwa kibiina kyaffe
tugenda okweyunga kona ere katumalirize bya ekibiina kyaffe bakubeyungeko nga bali committed nnyo kyenkubulira ku kibiina kyabwe n'obusente bwabwe besoloza mbuli kiseera n'ekitabo ani afuna leero ani akola ki nga mu byalo baatandika dda enkola ey'okwesoloza mu sente n'okuyambagana kandi batugamba lwaki sente ezo temuziteeka mu vizila zino ze tuyina nakugambye village savings and loan associations nze mmanyi kabuuso atajja kusasula manyika walya aina omulimu ogugenda maaso nga gwetaaga kuyamba manyika nyike ayagala okwewola bakulu nkozesa bubi amannya naye timujja kunyiga ayagala okwewola kubanga bakabuusu beewola dda mmanyi ne Muyanja agamba nti mugira mulindako muba oli mugwayo mwenna nange ndyewola kuba nze nkyali bulungi sente muzitadde makuba ago zifa waliwo omulenzi ku kyale waffe emisonzi kansala w'abavubuka banne yabagamba nti sente zaali tezinnaba kujja kati ate nga banne nga bagamba naye nga ate embeera yeyakyuse yabagisizza n'ekitanda ennaku ezo kitanda ekinene mbw ate bweyabagisa ekitanda mbu n'akola n'embaga kanebaga naye nga tabadde na sente zaalibanga zazze kanaga nedda sente tezinnajja bwe tugenda okujja okubuuliriza oba okuwuliriza abaazifuna kuba tetwajjanga kubaga nti tubavunaana twabajjanga kubabuuliriza mulina obuzibu ne sente mulina ebyabasobera mulina kye mwagala gavumenti erongooseemu naye abamu baatyanga bagamba nti tuzze kubakwata essente nga beekukukuma nga abataazifuna kwe kubagamba nti aa kansala ku lwa banne yasayininga miliyoni 18 naga nti ekiki nti banne baani nti alisiti yiina abaafuna nti tumututta tezijjanga nga sente zajja n'abajja ekitanda n'akola n'embaga badde be baabitugamba mu lukiiko awo kati nze obulumi bwe nnafuna bubuno nti sente za gavumenti zino nga ababaka babyogedde bonna nti zijjira mu kifo oba ekiseera nga kya oli alowooza nga atalina obligationi kuzikozesa nga eza gavumenti ziyambe banne n'abala badde mu bazifune okuzzaayo sente RDC we waffe yali kansala wano e Kampala Mugume kaakati namugamba nti gwe nkusaasira kubanga obadde mu byaffe ebyobufuzi naye era bw'okola mu community eyina obwetaavu bw'omanyi nga wano gavumenti twagiwabudde bwe tunaatuuka ku recovery ogenda kukwata bakansala abaffe bakube mu kkomera olukanso zinaatuulanga otuuze baani aga nti era mututegeeze mutuyambe nga parliament mutukolere emikola enaatuyamba okukola recovery y'essente zino government singa eyagala kulaakulanya bantu kati tulina okumanya n'okwebuuza okumala n'abantu baffe baatusookayo dda kuba ne gavumenti gyetanatuusa ssente bo baakola dda ekyabwe ekyo kyembalaze ekya village savings and loan associations naye ne bw'ogenda oku auditinga projects eziwedde toyinza kundagayo mukululo gwa eyaweebwa enkoko za NADS nti kati ayina ekisibo kiramba oba ekiyumba kiramba olw'okuba gavumenti yamuwa obukoko buno obusooka enkola eyo well ng'omukulu bw'agisuubira nawulidde oponoopondo aga nti sofonoopondo nomwami mumitano dokita tanga profesa tongodoi nti awo no gwe tugenda okuleeta okususula kwawedde gwe tugenda okuleeta mu kuvuganya kw'obwa pulezidenti kati omukulu ayinza okuba nga era azungizzaawo enkola endala ey'okunoonya obululu naye munnange mukulu ono atunoonyanga mu bululu bunoonyanga ebintu by'okola bikootera byonna bibumba mindi faayo ku luno obululu obunoonyi oba obufunyi oba obuyiiza nga bw'okikola naye n'abantu baffe obaleke nga bali bulungi gwe waffe wano mu Buganda luli nagenda okuziika eyo Busujju wayo omuvubi we wange eyo bavubuka banga bannoonyeza obululu yafiirwa maama we nenvuga neŋŋenda e Busujju eyo okuziika naye nendaba nembagamba abantu b'e Busujju buno obwavu bwe mulimu buno buyinza okuba tebujja kubavaako mangu naye ate bakama baffe muno mwemmwe mwe baalwanira mwe baali embizi zammwe mwe baali enkoko nga batwala za bwereere era tebadda nga zisasula bwe bakomyewo okufaanana nga abasasula era balondamu abaabwe bali bakakuyege bwe bawa obusente obw'enkoko obw'embizi obw'ebuti obwoki abantu baffe nga bakyazimba n'ennyumba eyiwa ekiwii kimu bwetizibayita musolini ngeri saidi wawanvu wanvuko ngeno yewayiwo amazzi ezo za bei French cart eba ne saidi zibwe ezitwedi
Nechi? Musoli ni chui chimu. Eiwano. Ii. Ngombo, mutaka umu, munju umu. Nga temulina, temulina. Kasi, kusementi inga bachita bacha. Kutandaza. Mm. Mubusuju, etuari wanga munkola, luwero triangle. Mm. Abantu bafe bacha alibavu. Obutoko, obulaba wabuti onembu, nababuza. Katuwa nfuga endo kuzika, nanyini wanariachi. Obwavu obu. Government yeteko kuvaa ne comprehensive plan yeteko kuvumalawo kangende wa bwetabu malawo ebyo tunonya mu bululu abaana baffe betusabye obululu ne uganda tujja baya mba government yechuse ne watabawo chichuka tuli bagamba chi haja beka kawalia hoye honorable Moses wagaba kabusu mbaka we kya muso banange abaka jja hoye wa kibina wa forum for democratic change ngenze wa haja beka kawalia ono minister wa Kampala wa government elindi lide era